Watu yagala drone yekutwali. Gano ge mateka goteke dogo berera. Bwabato kagoberede, then drone jakutwala. Ekisooka. Drone bwojiraba duka emisindo wonyobula mu bwo. Kubanga bajja kutwala, bajja kukuba oluso firwe n'obulamu bwo. Fe ku Facebook tetujja okukola ne kumawulire kugamba nti dictator must go, government ekyuke, twagala freedom, tewali kyakubiri. Maama wo yagenda okusigala maziga. Ekyokubiri, government jirabe duka, abantu amuna dalaba fubuka abato, mulina omuzza okugenda nga mulowooza nti buli kintu ojja kimanyira, nga bw'omanyira bazadde bo, oba mikwano gyo gy'okola najyo. Gavumenti kintu kigazi. Gavumenti eina amaala amanene, eina omukono gw'ekyuma, erina obuyinza, eina obusobozi ku muntu yenna ali mu territory yaayo. Gavumenti giwe ekitiibwa. Tojja kulowooza nti gavumenti ojja givuma, ogigeregegerege, ogiwemule, ogijevune. Ekutunuulire. Kubanga kino kijjukire, mubimu sente, mubimu gavumenti byesinga okussaamu sente, kye bayita intelligence, obukesi, naddala eggwanga lya America, lye likyasinze okusaasaanya sente ku by'obukesi mu nsi yonna. Kadde gavumenti eya Uganda, oba eya Kenya, oba eya Tanzania, oba eya Rwanda, kyesinga okussaamu sente ye intelligence, w'okolera, b'okola nabo, owa boda akuvuga, owa takisi, n'omukyala gw'olina ewaka, yandibanga akolera gavumenti, watch out. Government, jikwate n'obwegendereza ng'omanyidde ddala nti eyina obuyinza okujjawo, okusiraanya, okugaggawaza, okufuula obulungi. Ekyokusatu, opposition jirabe dduka. Si buli muntu nti ateekeddwa kubeera ku government. Naye bw'obeera ku opposition, baako w'okoma. Kubanga amazima, oyinza okubanga amaziga g'oyitamu, waliwo agafunamu. Ekifaananyi kye bakubye ng'omukazi bamukubye essasi mu kwekalakaasa omusaayi guyiika. Opposition ekikwata n'obwegendereza n'efuna bulungi ebifaananyi bibadde mu kwekalakaasa n'ebyemirambo bye bakubye abali ku bitanda, n'abo opposition ne bajja ne babakuba n'ebifaananyi bulungi ne babiweereza mu bazungu gye bajja ssente okulaga nti ensi eri bubi. Ago ge mazima. Kubanga omuzungu akusamu sente oba fanda yenna ajja kubuuza lwaki gavumenti yagala jijjako. Oyina mulaga bibi byereere. Kati mu buli mbeera opposition ejja kusikanga ekuteeka mu butego obukubisa gavumenti oba obukuttisa gavumenti, bo bakuba ebifaananyi babisindika embazungu bafuna akasente. Gwekyo bato kimanyi. Gado ge mateeka g'oteekeddwa okugoberera. Drone watagala ekutwale. Ekisooka, tewali gavumenti mbi, tewali gavumenti nnungi. Ne gavumenti ya America jimugamba bwe ina democracy eina Guantanamo Bay. America government zonna eya America, eya Germany, eya China, eya Eritrea, Rwanda, Burundi, Sudan, South Africa, Ewamba, ekuba, etta, egaggawaza, esiranya. Bobeera mu government salira makati bako ne kabalansi ng'okimanyidde ddala bulungi nti wonna w'oli government eyo simbi ate si nnungi. Ekyo kijja kuyamba okuwangaala. Ekiddako ekyokubiri, si buli ky'olaba mu bulamu nti kyakwogera. Nze mbadde mawulire kati emyaka gigenda mwenda. Waliwo stories ezikubibwa naddala nga mu monitor nga tojja gyogera ku mpewo. Saba zonto banda usinga kujja kama mawulire n'agisazaako n'agamba nti ogireke. Kituufu mawulire mweri. Ojja gyogera ng'ebadde mu daily monitor bajje bakunyige. Daily monitor tebajja gikwatako. Echo buna ebanga lye maze kumpeo chinjigiriza. Waliwo abantu bota jokingirako, waliwo abantu bota sagiramu, waliwo ebintu byotamalaga ogerako, waliwo ebintu byolaba n'obireka ne biyita nga bajja kubuuza lwaki tewakirese ne kiyita atachi kubuuza tolina kyojja mukola. Ekirala, wegendereze emboozi gy'onyumya. Gavumenti ekintu kyesinga okussaamu sente ye security, ye intelligence. Abantu betubola babakwata bonna. Gundi bamukutte, gundi bamusanze ku mulimu. Tubadde wano abasajja batano ne bajja ne mmundu. Abo bennyini abamuliraanye baba amuwaddeyo. Mu kitundu w'okolera, mu kiyembe, omwowino, mu katale, mu garaji, waliwo mbega. Ebero, nze government yantama. Nze ne bankwasa emmundu kati government njikuba. Ndalabye obusirikale nga bompitawo ku makya. Ne njagala obusikako emmundu omukube. Kumbe waliwo awulira ng'akuba y'akasimu. Nti wano ku garaji ya gundi waliwo omulenzi bamuyita Sekyewa agambye bw'ati. Oba oddayo ewaka vi nga bakukwata. Kati maama wo ye tamanya nti wabyogedde. Yajja kujja ku TV ng'akuba omulanga nti omwana wange bamutwalidde bwereere.
Tewali muntu ali innocent wansi wenjuba. Echo saba zonto ya chingamba nga kusimba. Nga tuchi akona fena. Na ngamba. Luachiro za tibaku tenze neba kwa atoyu. Kubanga amazima government ziwamba abantu. Neziba siba. Neziba kunyaba mvile vayo nga bawenyera. Habari neba vayo nga balamu. Nechi sinzira. Tewali muntu ali innocent. Guo muntu omulaba bulabi ya honga atambula. Tomu manyi takumanyi. Enja singa polise mtu aloba abamaje oba abantu bonna abali mu ngoye za leya gojja gama abantu alide bwerere kumbe gotomanyi byabaddadiringira mu babyakola ekisembayo bannamwe be baba wayo kubanga wokolera bokola nabo to bamanyi byonyumya bikendeze ojavu ma government kumachia nze government yantama nze banange nze njiko ino jikowa singa olutalo lujja government neva ko nyabula muganda wange wegendeze byoyogera ekirala Wagira oba wakanya obeko wokoma abantu amu muino omuze okulinyirira abantu gwene wewaayo no wayo obulamu bwo bwonna government ojifukire kisirani ngolowooza nti ogisinga nedda muganda wange togisinga tosinga government walayi